tuze okulabika nti tuwayo petition yaffe mu butongole okulabika nti katunula mu kukanoonyereza kwaba batulugunya onalibo Segirinya ne Ssewanyana kafaayo okulabika nti kagenda mu komera gy'asibiddwa okulaba embeera gy'alimu ate era kakolere recommendations kubanga kalina obuyinza obwo okulabika nti prisons oba judiciary oba kooti ekkiriza omubaka Honorable Segirinya Muhammad okulabika nti afuna obujjanjabi obusinga kubanga ddembe lye okubeera omulamu era w'otunuulira articles okuli w'otunuulira chapter 5 yogera ku ddembe ly'obuntu n'akakiiko kano ekasinziirira okugonjebwawo w'otunuulira nti eddembe lya Segirinya Muhammad lyalinyirirwa yakubibwa.